Bannayuganda baabukezezza nkokola okugenda ku kisaawe okulindirira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Konvoyi za boda boda zaatandise dda okwessa mu ddene okulaba nti babeerawo nga bajulizi ku kisaawe. Bwe batyo bagambye nti ffe tewali kutiisibwatiisibwa, weewaawo nga amagye gaasuze gatiisatiisa abantu nga gawamba Bannayuganda, era abasinga obungi bwe batya bye bamanyi nti bano be bakomanda baabasuzizza mu makomera nga bababuzizzaawo. Naye ababoda boda bo bakedde ne bagamba ffe temujja kututiisatiisa, era bwe batyo bakedde kweteeka mu ddene ne bagenda ku kisaawe okwaniriza omukulembeze w'eggwanga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwe batyo embeera bagenze okulaba abasirikale nga kibayitiriddeko, bagenze okulaba abantu nga bayitirivu obungi, tebalemye kubakuba mu ttiyaggaasi na masasi. Wenjogerera bino ng'abantu bo bakyekulumulula okugenda ku kisaawe, naye ne poliisi ekola bukubirira okulaba ng'egezaako okubatangira ku butatuuka, kubanga bakimanyi bulungi nti ekiyinza okuvaamu singa baba balese ne batuuka. Naye ate bwe bakola ensobi ne batandika okukuba amasasi ne ttiyaggaasi mu bantu, bajja kuba bagezaako okutanula n'abatandize, kubanga jjukira nti abantu bakoowu bagamba ekimala kimala. Bandirese abantu ne batambula mu mirembe gyabwe ne banona omukulembeze waabwe, naye bagezaako okukuba ttiyaggaasi, bano bayinza okuwaliriza okusitula n'abatandisi tuse, kubanga Bannayuganda bakooye ejjoogo lya Mwami Museveni. Kati ky'ova olaba nti abasirikale be bayinza okuleetera Mwami Museveni obuzibu. Bannayuganda bo bamalirivu bagamba ffe ekyatuleese olwaleero okunona mukulembeze waffe, era yo omukulembeze bamulinze kaseera buseera agenda kuba naye atuuka ku kisaawe. Kakati embeera bw'etyo bweyimiridde, Bannayuganda bakyekulumulula okugenda ku kisaawe, n'amagye gakola bukubirira okulaba nga gabalemesa. Gateekawo mbeera kutiisatiisa butiisatiisa nno, kubanga bakimanyi nti Bannayuganda baatya nnyo, bakimanyi nti Bannayuganda olulaba abasirikale nabo batya, naye ku luno basazeewo ne bagamba ekimala kimala, amagye tegagenda kututiisa, tegagenda tufugira mu kutya. Mwami Museveni afugidde Bannayuganda mu kutya emyaka 38. Uganda ky'ova olaba nti edobonkanye lwa kutya kwaffe. Olwaleero bagamba nti twaweddemu akatengo, tewali kututiisatiisa, tusazeewo ekijja kijje, tugenda ku kisaawe kunona mukulembeze. Bwetyo embeera bw'eri mu kisaawe Entebbe, bwetyo embeera bw'eri ku nguudo ezigenda Entebbe, bwetyo embeera bw'eri mu Bannayuganda bonna bonna abeesunga enkyukakyuka. Bayimiridde mu maaso batateeka ekkubo. Ayi bano bajja kakasa, we are people power. Babeera bakomawo bakubatiya gaasi ne live bullets, bakubatiya gaasi n'amasasi, tiya gaasi n'amasasi babikuba muganda wange wena aliko. Muganda wange Muganda wange bakubatiya gaasi ne live bullets bali omu bano bajja kakasa. Bano bajja kakasa, dereva wange aliwa? Bano bajja kakasa tukima president, tukima president. Kiriza gaana, kiriza gaana, tukima mukulembeze. Kiriza gaana, tukima mukulembeze. Omwana ambuze aluddewo bannange. Bakubatiya gaasi n'amasasi gennyini live bullets. Oh my god. Ya bano bakubatiya gaasi n'amasasi gennyini. Dereva wange atuse. Dereva wange atuse.
Tuchima president. Gwe kiri zoba gana. Eno timu. Tukende chima president. Ate. Ate kiri zoba gana. President gwe kwanga. Aino chime. Apanangu. Teri jindu chia chongera manyi. Ngabuli woi. Tawanduwa yaya nina chuka chuka. Boy. Boy. Eno ntebe rodi. Nobody gamba yo. Oyo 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 oyo. Bakubye tiyagaso wabulisika. Live bullet. Na ye. Bano bajja kutegeya ndo kintu kya president. Akatengo kanji. Mwa mukulembeze wabo. Maso imira wanu imira wanu ndi ala uyimira walimba kwate bado imira nso ni kwate mwao kwa kwa kwere fujo ama je manji buli wetuita bale ngi kwa kuli wa flash ama je manji buganda wali buli wetuita eno tevero ndi ama je manji kwanga Uganda mtu wangewe na nebo bilasi ku kamera kaitola banga furage yo evude yo kaitola banga furage yo evude yo
evudeyo flag ya national unity platform nenga dewera bila mana bada kwata flag ya Uganda omkulu Dennis de Muganda wanga wena alipo yote chini wewe saa wazi no. Muganda wanga wena alipo yote chini wewe. Amana Uganda pasa zewo. Emu biwa peni na kwede huyo kupiti. Omuchala na kwede imagine. Omuchala na kwede. Omuchala na kwede akange. Kuli. Omuchala ayamada akajaketi. Kono mchala banaye ali solid nnyo nenga tubagala nnyo mwena abana Uganda batazewo bechi bire president wabwe ay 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 bana Uganda bagamba ekintu kimu tugenda kukima mukulembeze kwa kwanga Uganda kubanga yeyalondebwa kubanga yeyalondebwa nga yabona ugenda okima omuntu omulala yenna abamu bagenda kima president wabwe ay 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 rabau now rabau now embera uwete kwe yimiride embera iwete we uite kwe na omulungi oli ne muganda obilas ku kamera embera uwete kwe yimiride abantu bakambe kintu kimu Presidenti, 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 Banange, His Excellency, the President of Uganda, Omukulu His Excellency, Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bannayuganda, ubagamba ekintu kimu, twagala kutima Pulezidenti waffe. Ya Rabauna, deployment iwejo weri, deployment iwejo weri mu kibuga kwa wenna. Nakakawa Rebecca agamye ndia a bino bina kuzenyekera ku mufu abakazi olutalo lwonna lwetakamu abakyala nenga bana Uganda bagenda kukima i president embeya bweto bweri zizo bazirese zizo bazirese zizo Palese buli kimu muganda wange Palese buli kimu gwena omulungi aliko opejeza ezenja bulo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Baba tuba tuina okubanga tumukima Abantu bagamba buganyi banange Mama ewo kiri kitya Eno je mpita buli we mpita sanyu jerere lo public holiday sina babakola ndabatambula agenda kima mukulembeze ndaba batambula kugenda kukima president wa gwanga ayayayayayaya bana baina laba kwendi kichiganyo ya muganda wange wena oliko embera bwetu kwendi Ah.